Zigirira esomero lyaffe erya Brainstorm Talent Center kugamba nti leeta omwana tumuyigirize asome ebyamawulire kola ku radio kola ku TV kuba bivuga kuyimba kubeera DJ kubeera munga kola ebyenviiri weranga akola ebyebyalaani kubeeranga akola ebyokukanika emmotoka kanika masannyalaze n'ebintu ebiringa bwe bityo tukubira essimu eriziyo 0755 07 8 0 5 0 7 8 0 3 8 5 8 oba osobola okugenda ku Facebook page ya Ferico Brainstorm Talent School n'omanya ebisinga ku ebyo oba osobola n'okujja wano n'oyogera nange ne tulaba kale abantu baffe ebebwayise leero ngenda kubeerako awo nammwe we bayita club 1 tujja kubeera n'omwana omulenzi wikemikale wiida ng'atongoza akatambi akebyobuwangwa newire mukabya ne Mary Butter kale temusubwa katutandikire eno kamawulire ag'essanyu ndowooza bwe tuba tutandikira omwaka oguwedde nali wano nga nkutegeezanga omukwano gwa Dr. Jose Chameleon ne Daniel bwe gwali guzzeemu omukoosi oluvannyuma lw'ebyali bigambibwa nti Daniel yali akubwa ku makya n'olweggulo era okukakana Daniel yagenda n'afayiringa kyebayita divorce oba n'awaaba mu bannamateeka be ng'agamba tiyeetaaga okwawukana ne Dr. Jose Chameleon wabula oluvannyuma mu mwezi ebbanga bwalinga bwe buti mwezi gwali gwakuna omukwano guno gwaddamu okutojjera buto oluvannyuma lw'okubanga obutakkaanya obwo obwa Daniel okugamba nti baali bamukuba nnyo bwali buweddewo Chameleon yatutegeeza simanyi oba mukyajjukira nti ekyali kinobeza Daniel n'okutuuka okwagala okugenda mu bannamateeka kwe kubeera nti yali agamba nti Chameleon yali kale nga kale anywamu kukengeja si nakati naye yali tanywa nnyo naye kale nga Daniel kale nga tekimuyisa bulungi oba mujjukira nja kutangaazaamu yagenda mu balooya kusaba separation nga complaininga nti no nkoma obuyise ng'acomplaininga n'ebintu ebira nti nkoma onywedde mukutwenge ofuna bulungi nnyo ate ng'ennyuma ejjaffe gitambula n'omwenge ogwo kubanza mutu atanywa njaga wenyingira studio balina okuteekawo whisky nsobokuteeka ofuna hike mbayimbira ebintu ebyo so basically ye najja nga kijja kimulumira omuntu kamiro n'akomawo atamidde kamiro n'akomawo obudde buyise n'abitwala n'abiwa bina mukini nabo bino baloya be kati baloya baabwe nabo era nga omanyi baloya bintu babikwasa maddu mangu ago bevuze mangu mangu ebikiridde mawigeze nakawa my friend gwe njala kutangaza kapalaga nti mu ddiini y'obukatuliki temuli divorce oba mukyala wange yali ayagala divorce lwaki akyayambadde empeta zange oba mukyala wange yali ayagala divorce twanimula ku facebook yange jjo nga tugenda okusoma abaana ku ssomero oba mukyala wange yali ayagala divorce yandibadde akyogera naawe ofuna kyekujoyo ate divorce bantu bagudde ku biddalo naye nga nja baba oli amma abaana abamwe n'abatuuliza ku radio simba mukyala mayanja joseph kweta Daniel atim jali yacomplainingawo omukyala wa complaininga ofuna bulungi nyo nakulegeta muba wange ayina empisa embi ezimu na zino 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 ebagamba mu kamino n'akuba omukazi akuba abaana my friend gwe tetuli ku mulembe guli okyera lwaki erinnya lyange mulikyafuwaza mu bintu bitali mu mazima kyenjya okubuuza abo ababiwandiika naye nga katonda gwe yawandi nobezaala bajja biwandiika nsigale nga ndi kamino no gwabiwandiise odeewewaka ogulera olekisi odiika webake ofuna bulungi nyo so basically mukyala wange mumaka gyali ate naye bakulima mu divorce teri divorce naawe okigere Daniel ayagala nnyo omwami we n'omwami akola ki amwagala nnyo so basically ebyo ebiboozi nga bebikulu byayimba ebiboozi byamalwa bwe batyo ababiri bano baddamu ne bakwatagana era ne Daniel ebipapula bye yali ataddeyo ebyokwawukana ne biyuzibwamu mu kkwatagana enkwatagana yeeyongera era ng'omwami n'omukyala bagenda maaso n'okuyoyota na mugongo nga bwe kisaanidde mu kuyoyota okw'amaanyi bw'atyo omwana omuwala Daniel n'afuna olubuto era bba n'amuwa ekirabo kyakugendako mu Amerika gy'abaazaalira bw'atuuka eyo Daniel yeekubisa ebifaananyi nga bamutonyetonye ku lubuto ng'ali bute oba buyite bubuzi oba buliga ekimu ku ebyo nga yeeyambudde ne bamukuba ebifaananyi n'ebisaasaana ku mikutu gya intaneti wabula kino ye nebba tekyabayigula yadde ettama era Chameleon yavaayo n'awaana buwaanyi nti bannange ndiko omwana aliko omubiri bw'atyo
okusinzira ku Dr. Jose Chameleone onaku lwade lwakuna Andrea Daniela Atim nasulawo mwana w'obuwala gwe bawadde erinnya lya Zara Amani Mayanja. Zara ono ye mwana wa Daniela ow'okutaano ng'adda ku Ama Christian Mayanja yazaalibwa mu 2012 nga 14 ogw'omusanvu kosa Alba Mayanja yazaalibwa mu January wa 2012 okwogatta Alpha Mayanja ne Aba Marcus Mayanja omuwozi mpozi kwogatta ne Ira Shine Mayanja wa Chameleone gwe yazaala mu muzungu Great Onse eyali amanyiddwa nga Dorothea. Bwatyo Chameleone tukuyozaayoza kati ndoza tuzeeko balongaawo tukiggale bulungi mana tukiggale.